Okumanya Kabaka Bulamu nti akubanja, manya bino. Singa oloota ebinnya obanga obigwamu obanga birimu enzikiza wansi, oluusi n'oloota ekinnya kirimu amazzi, oluusi n'oloota ng'ogwa mu mpompogoma, oluusi n'oloota ng'oli ku kagaali nga kutwala sipiidi naye ng'olaba keesulise mu biwonko, obanga olaba ogwa mu luwonko, oba mu birooto byo n'obeera ng'olaba oluwonko naye ng'olaba oluyitako ku bwerinde bwegendereza naye ng'olaba oyita ku lubalama lw'oluwonko. Oyinza okuba mu birooto ne weeyolekerwa omusajja ng'ayambadde biddugavu. Awo na Kabaka aba akubanja era aba akuyita. Oyinza okuba mu birooto n'olaba omusajja asibye amadureedi waggulu ku nviiri naye nga wansi ayambadde biddugavu ng'omanya nti Kabaka alimu ekitundu ky'abamweyana. Oyinza okuba mu birooto n'oloota ng'oyita ku binnya ng'omanya nti Kabaka akubanja era ensonga zo zirimu Kabaka. Oyinza okweyolekerwa endogoyi mu birooto ng'omanya nti ensonga zo zirimu Kabaka. Oyinza okweyolekerwa engamiya oba n'oloota ekisolo kye bayita enjovu awo ng'omanya nti mu nsonga zo mulimu Kabaka. Osobola okuloota emisota egy'ekkala ez'enjawulo oba omusota gumu gulimu kyenvu oba gulimu ekimyufu oba gulimu ekiddugavu ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuloota omukyala ng'ayambadde ebiddugavu n'ebyeru ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oba oyinza okuloota omukyala ng'ali mu gawuni nzirugavu ng'omanya nti Kabaka akubanja. Osobola okuba omwami n'oloota nga weegatta n'omukazi ekiro olunaku olutali lumu ng'omanya nti Kabaka akubanja, akubanjiza mu kitundu kya kaggwe ensonyi. Oyinza okubeera omukazi oyina bbaawe waka ku buliri kwali naye ate nga waliyo omwami ajja nakukozesa ekiro nga si byampako oluusi nga mmaze nakuteesa ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okubeerawo ne weeyolekerwa obwerere bw'omusajja oba omukazi ng'omanya nti Kabaka akubanja. Ebyo byonna bitundu bya kaggwe ensonyi, okitegedde? Oyinza okuba ng'otambulatambula n'osanga omuntu gwe bayita kizza ne munyumya oba mukola biti ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuba otambulatambula n'osanga ofaaza oba tugambe muli mu kusaba olaba faaza biki oba bishopu ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuba ng'oloota n'oloota kereziya ng'omanya nti Kabaka Bulamu akubanja. Oyinza okuba oli mu kirooto ng'oloota n'oloota nga olinnya olusozi naye ng'olusozi olulinnya naye nga byokwatako bye bikugukayo ng'olaba oli ku bunkenke ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuloota ng'olinnya eddaala ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuloota ekizimbe kya kalina ng'olaba okirinnya kukituuka waggulu ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuloota ng'olima ng'omanya nti Kabaka akubanja. Oyinza okuloota ng'oyonsa abaana oba n'obeerawo nga toloose naye nga owulira ebisa bikuluma ng'ebyomukazi azaala oba enywa nto z'amabeere okukuluma ng'omanya nti Kabaka akubanja. Bingi. Akati omwami ono ye Musisi. Omwami ono atuwadde ekirooto agambye nti yaloota mukoka naye mukoka oyo ng'akulukuta agenda mu binnya, waaliwo ebinnya kale agambye mukoka oyo yagenda okulaba ng'alimu omusajja naye amazzi nga gatwala omusajja okumusuula mu binnya oba kitwandiise mukoka ng'akulukuta naye nga mulimu omusajja alabika yaguddemu nga mukoka amutwala omusuula mu binnya. Kati agambye bwe yatuuka ku binnya n'abiraba ng'ebinnya biri bibiri. Kati musajja gw'ogambye nti n'owulira amaloboozi, kyokka amaloboozi ago mu kugawulira ogambye nti mu kuwulira amaloboozi ago ogambye nti kandaba ogambye otya mu kuwulira amaloboozi ago ogambye nti waggulu waabyo ow'ebinnya ebyo nga waliyo toyireeti eringa eyagala okugwamu. Kakati awo n'ogamba nti ne wabaawo we wabadde oyita ng'ogezaako okwera mukoko oyo omwere. Kati wagenze okulaba ng'ate mulimu ebyennyanja ebyo nga babisazeesazeemu ebitundutundu n'ate ebyennyanja ebyo nga bikalu. Kati sebo kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Kati obubaka buno Kabaka akubanja butereevu, suwa ddiiru, noonya Kabaka, genda mu nsozi ze, bikka Kabaka naye ofuna ng'omuntu n'akukulembera teweetwala nga wekka.
okitegedde okwetwala wekka kibi era kirimu obulabe. Ofuna ng'omuntu nakulembera oba musawo eyo oba ssenkulu oba nankulu yenna gw'osanze eyo oba lubiri ki oba lubiri ki n'ogendayo ne bakukulembera. Kakati Kabaka akubanja okumubikka, akubanja okubikka obulongo bwe, akubanja okubikka bamaama, bakubanja olutabaalo olwo lubalulamba n'obwaki wanuka mwebuli. Okitegedde kati okuloota nga mukoka akuluggusa omusajja gwe nnyini nnyini n'ebibyo bye bigenda okusaanawo. Ekyo kirooto kirangirira ku bulamu bwo. Gwe nnyini nnyini ebibyo bigenda kusaanawo bw'oloota nga mukoka nga atwala omusajja nga mwali amukuluggusa amutwala musuula mu kinnya. Gwe nnyini nnyini olina embeera gy'ogenda okusanga mu maaso naye eyinza okubaamu engeri yaffa. Kubanga ekinnya ebantaana. Mukoka akuluggusa omusajja teyeyamba amutwala musuula mu kinnya. Okitegedde kale nno weewale. Abantu abasinga bagamba nti okufa eba ntuuko ya muntu, waliwo okufa kw'oweereetedde, waliwo okufa kw'omala okuloota ngero nnimba mbu okufa ntuuko. Bw'oneegayaalira nga ng'olaba wali waliwo toyireti gye basima n'ogenda n'ogigwamu era oŋŋambe nti yabadde ntuuko yo ate nga gwe weesaliddewo. Bw'onoogenda wali ne weeteekamu omuguwa, lwaki bwe bagukutaasaako owona? Oba lwaki bw'osalawo n'okivaamu n'ogasi genda kwetuga lwaki owona? Kakati okufa ebiseera ebisinga obungi abantu tulina obutamanya. Waliwo okufa okw'endwadde, waliwo okufa okwa akisidenti, waliwo okufa okufa okw'enjawulo oba omusota gwakubozze oba embwa yakulumye. Okitegedde kakati ebyo mubijje mu propaganda, mubijje mu propaganda likagamba nti entuuko ze bwe zaabadde, likagamba nti Mukama bw'ayagadde genda aliba kutemeko omutwe tulabe bw'otaafe, ate togendawo kutemako omutwe tulabe bw'otaabeerewo, genda wali onywa obutwa tulabe bw'otaafe, togendayo bugula tulabe bw'otaabeerewo, genda wali weeteekemu omuguwa tulabe bw'otaafe, togugula togendawo kwetuga tulabe bw'otaabeerewo. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati ebintu ebisinga obungi mubyegendereze. Kati kino kirooto kirangirira akaseera akajja mu maaso nga kayinza okubaamu ffa. Mukoko kukuluggusa osobola okubeeramu akisidenti. Olinawo embeera y'ekizibu mu lubaali ekizibu. Osobola n'okufuna eky'omuntu n'akuloga. N'akuloga n'ogenda n'ogwa mu mmotoka. Kye kintu ekikuwalaawala ye mukoka okukuluggusa omusajja. Nkyo osobola okufuna embeera ekuwalaawala, ekuwalaawala. Okitegedde oba owulidde babbi oba nduulu ku kyalo n'ogenda odduukirire ne bakubirayo ggwe ebyaso oba ne bakutemerayo ejjambiya. Oba okedde enkya kugendako mu ttawuni ekintu nga kikuwalaawala n'ogenda okusala kumbe eno tewalabyeye moloka n'ekkuba. Olifuna ekintu ekikutta nga kikuwalaawala buwaziwazi naye nga ggwe tomanyi kikutwala. Enkya ne babika tigundi yakedde kwambala wano kuvaawo yabadde mulamu twayogeddeko naye ekiro. Okitegedde ebintu bwe bityo. Akati ebintu ebisinga weegendereze. Ekirooto kino kikulanga. Kiranga embeera esobola okujjawo. Naye kikuwadde omweso. Okwewala embeera eyo olina kukola ki? Kati wuliriza bino. Mukoka akuluggusa omusajja ng'amutwala mu binnyo gw'omweso. Kuba mukoka bw'akutuusa mu binnyo olina bigwamu ogw'omweso. Ate bw'obigwamu nga birimu amazzi kuziyira kumira kufa. Kyekirooto ekirangirira embeera eyo ku ggwe. Okukulabulwa. Kali mukoka okutwala omusajja mu binnya mweso. Gwe nga ggwe alabye ogenda kukolawo ki? Ebinnya bikubanja ki? Mukoka kitundu kikyafu. Ate mukoka kitundu kya mayanja. Ninga akyali mu katundu ak'obukyafu. Kabaka ewamwa kirambwa amayanja. Okitegedde. Kati longoosa mulongo mayanja akubanja okumubikka kumugabula. Kabaka akubanja okumubikka by'ebinnya. Ebinnya bibiri, ekinnya ekimu kyatula saalo ng'ekirala maama naalongo. Obikke Kabaka Bulamu maama Nabinene. Omanye omulongo mayanja, omanye kizza obulongo awamu ne jjajjaffe Kiwanuka olutabaalo lulamba. Ebyo bintu biramba bigulibwa. Okitegere n'obitwala mu ntabaalo. Kakati mu mbeera eyo musajja ggwe Musisi, erinnya lyo ggwe Musisi. Musajja ggwe oba oli wa mambo, oba oli wa kikaki, oba weddira nkebuka, awo nze naawe simanyi. Kakati musajja ggwe Musisi, ebinnya gubadde mweso, ezo nnyanga za walumbe, Kabaka kubanja okumubikka. Kakati amaloboozi g'owulidde nga wakati ng'omusajja oyo bamukuluggusa omutwala ku binnya, maloboozi ga bajjajjaabo ga misambwa okulaga nti waliwo amaloboozi agalina kye gakugamba naye towulira. Kati olina ebintu by'oludde ng'owulira
nga oliko lubaale empewo zikubanja naye towulira ku mputtu kw'otudde kati ge maloboozi agazze n'otawulira kyegoogedde kakati ogambye nti bw'otambudde ng'ogenda weeyongerayo ng'ogenda oyera mukoka ogenza okumusanga ng'alimu ebyennyanja nga bisaleesale naye nga bikalu buli woloota ekyennyanja ekikalu oba ekyennyanja ekikalirire ensonga zo ziba zikandaaliridde zikandaaliridde ekisooka oli musango gwa bajjajjabo gwe bazza katokolera lubaale mbubwo ojja kusooka kukolera lubaale mu kitundu ekya bajjajjabo b'otaalaba baajeema tebaatuukiriza ebintu baabisuula baabiigaana okitegedde kati byebyennyanja ebikandaaliridde lubaale agenda n'abakwata ne mulaalika nkyakola nkyanoonya ssente ng'abaana abamu abali e Bulaaya lubaale amuluma akiraba nti akola anoonya busobozi naye ng'era lubaale amuluma mutta kati n'omugamba nti ekitundu ky'olimu obudde bwakuyitako nagaale kati jjajja n'abikozesa ki nga sirina ssente n'omugamba n'omwava akola lubaale okusinga okukuttirayo ku mawanga komawo weezuule otambule wantu wonna wonoosanga embuga weezuule omwana natasobola kiwulira enkya n'owulira nti baafumisa omwana ekise Bulaaya baamukozesezza ne bamufumita ekiso baamukozeeko ebyensonyi oba baamusse naye nga kiva kukumanya bintu ne mwewubya naye nga akulabula aba atensoni nnyo mu kulabula buli budde ebirooto babibawa ne tembifaako kati kino ekyokyo kikulabula kikubuulira ebijja mu maaso ebibi okitegedde ebijja mu maaso nga bibi kakati musajja gwe ebirooto bino olina okubyegendereza okitegedde kirooto kino kibi kati ebyennyanja ebikalu ensonga zo zikandaaliridde era ebyennyanja biva mu mulongo mayanja ye mukoko oli gwenkulaze mukyafu naye ali mu kitundu kya mayanja olina okulongoosa ensonga zo Kabaka n'asitukira mu bwamayanja obulongoofu obukkalidde kitegeeza nti musajja gwe mu nsonga zo olinamu n'okunaaba ebyogo wakati w'ennaku 9 n'ennaku nga 18 ng'ekyogo kinaaba ku makya n'ekawungeezi n'ekiro ssaawa 9 kumala ennaku nga 18 okusobola lubaale okujja mu bwanjulukufu bwe bwamayanja kati Kabaka ewamu akira mu bwamayanja si buli nyumba nti Kabaka akira mu bwamayanja waliwo mwakira mu bwakiwanuka waliwo mwakira mu bwakizza ebintu ebifaanaganako bwe bityo waliwo olwoloota omusajja ng'ali mbiddugavu ng'ali ku pikipiki ng'omanya nti oyo Kabaka ewammwe akka akulembezza jjembe ejjembe lye yatuma liba bange bw'olaba omusajja ali mbiddugavu munda essaati nga myufu ng'omanya nti wammwe yakulembeza kiwanuka ye yalina okubanja oyo kitegedde bw'olaba Kabaka ng'ali mbiddugavu nga waggulu asibye amadureidi ng'omanya nti Kabaka oyo yakulembeza bamwiyana y'alina okubanja mu kasolyako ewammwe bw'olaba Kabaka kati nga bw'osoose okulaba mukoka ng'omanya nti waffe Kabaka kira mbwa mayanja yatuma mulongo mayanja kyokka mayanja omuggo ogulabye oba mukoka omulabye ng'akulukuta ng'addugala kati first weetaaga ebyogo okusobola okuvaako enziro obukyafu obukuliko Kabaka kire mbwa mayanja obwanjulukufayanjuluza ensonga zo n'ebyama bya bajjajjaabo kakati era byebimu era byebyennyanja by'olabye mu mukoka ebyennyanja bulongo era butambulira mbwa mayanja n'abalongo ba mukasa abasese kati ebyennyanja bisaleesale mu mazzi ebitundutundu kati bikugamba ki obwanjulukufu obuvudde mbwa mayanja bukulaga nti olina ebitundutundu by'okutereeza mu lubaale ebitundutundu ebyokumala ebitundutundu by'okumanya ebyokutambuza naye ate ebitundutundu ebyo oli mugayaavu semugayaavu bikandaaliridde okitegedde ensonga zo zikandaaliridde kati mu kukandaalirira gwe mubutamanya bwo lubaale agenda kwettira kyekirooto kyoloose ku ntandikwa nga mukoka akuluggusa omusajja okumusuula mu binnya omusajja yegwe weebereremu ssebo omusajja yegwe enkya ekintu kinagenda okutuuka ojja kubato kyakirinako kivumula naye nga wakiroota be bantu b'osanga nga mukazi wa alaaja nawali ku sanduuke bw'asisiriza ku mulambo gwa bba ng'agamba omusajja bba wange tata w'abaana aludde ng'alina ebintu by'alaba ebyentiisa n'agamba mama w'abaana naloose bwenti kumba abadde alanga kufaakwe maama ndabye agindekeddeyo omu naakola ntya agindekedde maama naakola ntya alina ebintu by'azze ng'alaba bwaŋŋamba nsanga ebisolo mu kkubo neeyolekerwa ebintu naloose ekirooto ekyentiisa kumbe walumba amutwala maama naakola ntya nze agindekedde maama agindekedde ey'omu nagikola ntya nze agindekedde maama n'asooka kuba ku bisambi okitegedde n'asooka kuba ku bisambi ali na abakazi bwe batyo kukaba kukomawo mulumbe
baba bakyali maziga eno batekateka bya kufumba nga omusiguzaali wali aga kati kati kyekiddako omukazi ng'atandika anti akati munnange era nga bw'olaba ebyolumbe anti kakati tulina kusooka kumala maziika kati kati ky'okompeyaawo omutwalo kuba kati n'abantu tebalina kyakulya mu lumbe omusiguze eno baba bakyakaaba bamutaddeyo omukazi ayinawo amusigula kawungeezi ggulo limu bakola pulogulaamu inda nti okuziika ku ggwe naye naawe empaayo emitwalo 10 maliriza olumbe nanti bye tunaabiraba enkya okitegedde ebintu byonna tubiraba eyo mu maziika gye tubeera kale kakati pulogulaamu ngangi pulogulaamu nga ngivuddeko manyi nange oba olugambo tebaalunkubira naye ng'olugambo olutuufu olutululaba eyo mu maziika kakati ssebo va mu lubalaato towulira nga nsaaga naawe n'olowooza onookusaagiramu towuliriza nga njogera nseka naawe n'owuliriza nga bw'oseka ekirooto kino waliwo embeera ejja okujja mu maaso nga tojja givumula mukoka omuntu gwakuluggusa ojja oteeka ekisaaniiko mu mukoka kiba tekyesalirawo kiba tekirina kukyekwata mazzi gaba gakitwala sipiidi paka gye kisibira kati omusajja ali mu mukoka mukoka amuwala awala amutwala mu kinnya ekinnya ekirimu amazzi ng'ate mukoka akusuddemu by force oyinza okivaamu kale nno kakati weegendereza ebirooto okumanya olulimi lwa lubaale kikulu okumanya lubaale kyategeeza kikulu bantu bangi bafunye ebizibu bizinesi z'abantu zifudde naye nga birooto bye baloota bantu bangi bafunye za accident bantu bafunye ebizibu mu makubo naye nga ebirooto babiroota ye lubaale takkomangako kukasuka birooto ye buli tunaku akasuka ebirooto wabula ekiremesa lubaale okulabula butereevu nti lubaale mwoyo mwerere tayina mubiri kati lubaale ajja oba muzimu oba musambwa jukira mwoyo mwerere ne gukuwa obubaka ne gukulabula ninga tobitegeera ekyo nakyava kusula nnono abedde ebirooto babiwanga ekitiibwa babiwanga lanka ng'ojja kutambulirawo ogende ku mulubaala kuvuunula ekirooto ekyo bw'oba oyina eneeyisa gye weeyisamu ogikomye ebintu ebifaanaganako bwe bityo kale kansuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.